mamale kwe kumira kumukuto gagana na lifestyle zese gawa morishidi e namba zili ya wansi kujanje babra deba houses prusha sukari omugejo amanyo agali bebuka na basajja kusaidia ekisenge tebitambula bulungi edaga ineo lya abo nomabwero gwanga lijja kubera nga likutuka ko kati Akram ne Kuluthum banono na ababiri abagala na bagenze maso nokubera nga balagenze sindi bo omukwano gwo kyabasaza mu kabu oluvannyuma n'abo mawulire ogenda maso nokubera nga sasa na ku social media ne TV ez'enjawulo kwosa na radios nga balaga nga kiramu nti omukyalo ono gwe yali atwalako abamu nga bagamba yali amulonze kkubo abamu nga bagamba ayinza okuba yali asazeewo okumuyamba n'ebirala bwe yagenda nnyo mu mawulire statements ze ne zitandika okubagana ng'era ayogera kino ate eno n'ayogera ekyawukana ku kino omukyala bwe yakomawo okuva e Canada gyeyali agenze ku mirimu gye yatandikirawo okuwolereza omwami we era kino eno kyongedde ddala okulaga nti bano tewali kintu na kimu kyabayogula ttama bwe baalabiseeko awo ku poliisi e Katwe nga Akram azeeyo okwe reporting Akram bamugambye ajja kuddeera ye reporting ku lunaku olwe Monday agamba nti nno omukyala mubbi muferemu yaaye ayagala kumubba ssente okusinziira ye ku byagamba nti yamusaba obukadde busatu neneebuuza obukadde busatu bwaki omuntu gwe yali ayambye obuyambi lwaki abamusaba obukadde obwo nabuna obusatu kale nga balaga nti olukwe n'abapoliisi baalulimu nabirala ne bibeerawo ebito newankubadde nti bannayuganda abamu baagenda maaso n'okubeera nga bakiwakana bagamba yali aluguddemu bugwi yategula omukyala nga tamanyi nti omukyala mubbi era tegezaako n'alimba eggwanga nti yali tagezaako kukola kikolwa kya bwenzi naye munnange wali abaagalana tossaayo kikyo bano bakyapepeya bonna ate abakyali bonna oluvannyuma lw'okulabikakawo ku poliisi era badde emmotoka yaabwe enzirugavu mpola mpola era nga batambuza nsonga basobole okulaba nga guno omusango guggalibwawo yaliko omubaka omukyala owa Kampala ono nga ye Nabira Nagai Asempala amunanga omusango gwabwe n'omwami kusa ne yali yeesimbyeko kuwa pulezidenti w'eggwanga erya Uganda Vanacious Baryamulebo ne Professor Mulamba wagambira ati nno bano bakali babanja n'asooka abawo obukadde 50 n'abongera obukadde 40 newakubadde ye Isaac Sempala agamba nti nze ebyokwewola sibimanyi ye Baryamulebo agamba yawola famire so nga ate oli agamba ono sente yaziwola Nabira so omusango ogwo nga kubadde wansi w'omulamuzi Mubiru munnange gwagenze maaso n'okubeera nga guwulirwa naye byagenze okuba nga bivaayo byalaze nti nno ha Baryamulebo munnange tebitambula bulungi bandi mumega bano ababiri bali mu ggwanga erya Canada era mukuwulira gunene omusango bo tebabaddewo mu kkooti bakiikiriddwa balooya baabwe mu mbeera bw'etyo kati ye Frank Ntambe oluvannyuma lw'akalimu okumuyita mu ngalo ke yabadde afunya awo ku radio emu entinda munnange ageze maaso n'okubeera nga kukulumira Kaye Wisdom agamba nti Kaye Wisdom akanya gwakuleekaana byayogera tebirimu makulu byayogera tebirina kye bigatta ku ggwanga n'agamba tayinza kutuula wansi ku reasoninga naye olw'ensonga nti ye muntu analyzing ensonga mu butuufu bwazo ate oli akola gwakuleekaana bano obutakkaanya bweyongedde okusituka musajja watu yali afunya akalimu naye teyakawangaalako yakolayo ekiseera kitono nnyo anaamaliriza okubanga avaayo ensonga ezamuletera okutaminatinga contract tezinaba kubeera nga zimanyika bulungi naye olutalo ate luyengedde okusituka wakati wa Frank Ntambi ne Kaye Wisdom byebyo bwe tugendako asaidi wali eri gurunedi omwami oyo Deus Ndugwa munnange agenda maaso n'okubeera nga alaga achievement zaafunye mu muziki mvubuka ono newankubadde abasinga obungi bagamba nti ayagala nnyo bashuga mami n'ebirala wadde propaganda oyo waali nayeyongedde tulaga nti ekirooto kye eky'okuzimba amaka okuliraana ennyanja anaatera okukituukiriza walaze
Ennyumba gyatandise okuzimba era ng'alaze wetuusa abantu abasinga obungi balaga amayumba nga kumpi ganatera okuggwa. Ono ndowooza ayina ensonga lwaki eyiye agiraze ng'ekyali wansi. Simanyi oba yagadde kuzikiza bantu boogera bigambo bingi. Jukira mwega kao wabaddewo emboozi ye Anerick Mani okuba nti nno yamukuba ekigambo okuba eccupa. Then ate oluvannyuma ne Fikfa Maika n'amuzidirira oluyimba. Kati mu mbeera bw'etyo asobodde okuba ng'ateekayo ennyumba okulaga nti munnange akasente akakoze era naye atandise okweteerawo byeterawo. Nonno omuvubuka omuto bw'ate okuba ng'avuga emmotoka ekika kya Benz. Ekyo si kyangu. Benz z'emmotoka z'osanga wakati wa 2016-2023 ne 15 so okubeera ng'ogisanga. Kati ono munnange okuba nti n'amaka agataddeko kuba emmotoka tugibalanga eggulu ly'oku nsi ate n'amaka bagamba nti akeezimbira tekaba kato nze ndowooza grunate aba atekinze step ey'amaanyi. Kati awo nga tuvuddewo David Lutalo oluvannyuma lw'amawulire okuyitingana nga bagamba nti ayalumbye sayidi eno endala lwaki ayogedde bw'ati n'ebirala bano bannya bagambye nti byayogedde tebirina buzibu newankubadde nti yeefudde atamanyi kigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Kati ye asazeewo kubakuba ttiyuni newankubadde nti ejjo yakoze akatambi luli yakola akatambi n'alaga nti nno bonna bonna abamwogerera agenda ye bassa muziki. Kati asobodde okubanga atuukiriza ekyayogedde bw'afulumizza akayimba ke akapya n'akatuuma babongote. Akayimba kanene akoledde mu studio ya Double Kick era ng'eno producer akaproduce nze ya Yaledi era akafulumizza katambulira ddala bulungi osobola okugenda ku mikutu gye egya social media ku YouTube awo n'owuliza akayimba kaneeno k'abateereddeyo babongote abateereddemu obubaka mwena mwena abamwagaliza ebikyamu abamwagaliza okugwa n'ebirala information agitadde mu kayimba ako babongote. David Lutalo muyimbi abadde w'ebbanga yajja eri mu 2008-2009 luyimba kapaapaala mulujjukira lwamuleeta naye ng'ebintu ebyobufuzi tabigenda nnyo. Kati ndowooza kano akayiseemu abantu bangi nnyo bulijjo ke badde balindidde naddala abo abatamwagaliza kani basalawo okukakuliriza naye ye yasazeewo kabikka na luyimba era oluyimba lufulumizza baluyita babongote. Nze sigaba mu Rashidi.